basobole okumanya bikolwa kyebyo Sheikh Mwanje byenyigiramu tetumala gakwata muntu wa bulijjo. Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu asabye abaweereza mu bifo byonna eby'obukulembeze bafeeyo okutuusa obuweereza ku bantu be bakulembera eggwanga libeemu abantu ab'omugaso. Bw'abadde yeetabye ku mukolo ogw'okusiima abalabirizi mu kkanisa ya Uganda abagenda okuwummula emirimu gyabwe okuli ow'ennamirembe kitaffe mu Katonda Wilberforce Kyolwalira, ow'emukono James William Sebagala, ow'eruwero Eridad Gironde Nsubuga n'abaawummula okuli kitaffe mu Katonda Keefa Kamya ne Jackson Matovu ogubadde mu maka g'omutaka Naduli Kibaale Daniel Nanziri ennaku kuba mu busabadikoni bwe Gayaza. Saabalabirizi asabye abaweereza mu kkanisa obuteenyooma wadde nga bawummudde emirimu gy'obuweereza. Mukanti nkati yembede mua ochari na kyo osobolo kukola osobolo kusabira bazukulubo osobolo kuwa weleze chikambe chama kezi no wakamba mpuri techino chikena mmasu chichie chikena mmasu okukatiwa siku kuwa muu baka mbukatechi makezi kare nsaba musabire abakulubano basobole okumula na ingate bachakwe peyonge lukwaya elibare. Wabula Saabalabirizi yenya midoro muendo kwa bavubuka abetanidde okusiiba nga muzaala ogweyongera buli lukya n'agamba nti abulabe eri eggwanga lino ery'omu maaso. Obulabirizi omulabirizi w'ennamirembe kitaffe mu Katonda Wilberforce Kyolwalira yeebazisa omutaka Naduli Kibaale olw'obuweereza bwe eri ekkanisa mu ngeri emu ne yeebazanya abalabirizi abagenda okuwummula olw'okukola obutaweera naddala okuzimba ekkanisa ya Mukama. Ssebo omulabirizi ati okuwummula sikugwamu bw'ola ogenda obuuyi buno nange nagenda obuuyi obulala era bannange mukkiriza okwebaza kwange olw'abalabiriza abo bonna bannaffe batwaniriza bulungi bateekateeka bulungi nti ate oba bakusiibula bakukwatako mu ngalo. Katikkiro wa Buganda yawummula Oweekitiibwa Engineer John Baptist Walusimbi yeebazizza nnyo omutaka Naduli Kibaale olw'obuweereza bwe eri Obwakabaka n'agamba nti yakola omulimu gw'amaanyi okuzzaawo n'okulaakulanya emirimu n'okulaakulanya Obwakabaka. Omutaka Naduli Kibaale Daniel Nanziri asabye abantu bonna okubeera abamalirivu nga bakola emirimu gyabwe n'obutekkiriranya ate era n'obuteemotyamotya. Ebintu byonna bye tuteekwa okukola mu nsi muno teri kiyinza kuyamba muntu okujyako okubeera omumalirivu oba omuzira. Kwekyo oba tokirina weesaasire kubanga tojja kusobola nsi. Ebintu tuyinza okubyogera wano nga mubitute mubiwulira okugenda okutuuka ku kkubo wali ng'abantu boogera birala tyokusamira okwabadde wanaddula ekibaale tekulangawo. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoya enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Ti amajaani agawakyayiweddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Ekibonerezo kyonna ekituusa obulumi ku mubiri gw'omuntu kiba kimenya mateeka nga munnamateeka Joseph Ndawula bw'annyonnyola. Geza ng'okumu ku bakibooko oba oluyi oba okubaako ekintu ky'omufumita nga kireeta obulumi ku mubiri gwe ekibonerezo ekyo kikyamu si nsonga oba omuntu oyo mwana muto oba muntu mukulu era tekitunuulira oba musango ki gw'akoze wabula ekibonerezo ekyo tekirina kuweebwa muntu yenna era singa oba owadde omuntu ekibonerezo ekyekikulu ekyo obeera omenya etteeka era ovunaanibwa. Abantu abaliko obulemu basabiddwa okukomya okwekubagizanga nga balowooza nti obulamu bwa bwakoma dda wabula keekadde basitukire mbenyigira emirimu egibakulaakulanya. Bw'abadde ayogerera ku mikolo egy'okujaguza olunaku lw'abaliko obulemu mu kisaawe ekyeka yabwe mu disitulikiti MPG olutegekeddwa CBS Peosangiriwamu ne Stromy Foundation n'abaana w'Ogyere Association for Persons with Disabilities akwanaganya emirimu kibiina ekitakabanira eddembe ly'abantu abaliko obulemu ekya Norwegian Association for Persons with Disabilities Olivia Narwada asabye abaliko obulemu okumanya nti basobola okwenyigira mu buli nsonga ebakulaakulanya. Njagala obbeebaza mwebale nnyo okulaganyira wamu kati mu eddoboozi lyaffe ku community tetusobola tuukirira buli omu tetusobola kusomesa buli omu naye gwe kooyize nga maama gundi katwaleko ewa munno olabanga mukyala munno oba omwami munna alina omwana aliko obulemu naye nga tamutwala ku ssomero kitwale gy'oli omutuukirire oyogere naye mukama ombulire ku biki by'oyize.
akulira ekitongole kya CBS Pewosa Florence Luwedde asabye abazadde abalina abaana abaliko obulemu abadde bakyabakweka wansi w'ebitanda babajeeyo mu bwangu batandika okusoma ng'abaana abalala. Okukunulayo abaana wansi w'ebitanda ne bagenda ne basoma nzenasoma n'abaana abaliko obulemu bangi era bekolera emirimu gyabwe ate omwana oyo wajja mu ssomero mwattu somehow abaana bamuyamba nga tiwali n'abagambye. Ate kati twagala nnyo n'okwebaza abaana abannaadi batutaddemu emisomo eri abasomesa abasomesa abaana bafaabo abaana abo tubakwate tutya nga bali mu bibiina n'abaana bali abaliko ki. Joseph Walugembo kuva mu Strome Foundation yagambye nti okuva lwe baatandika okukwata ku bantu abaliko obulemu omuwendo gw'abaana abaliko obulemu abasoma gweyongedde nnyo. Nalugwa aniti okuva mu grupu ya kisa kya Mukama I Save Group okuva ku kyalo Bunjako agambye nti ekibiina kyabwe kirimu abantu 30 abaliko obulemu naye kibayambye nnyo okukyusa obulamu bwabwe. Katumbye tugenda tugoberera nga mulimu entereka tweterekera ne twewola ne twekulaakulanya. Tuina uyo pati ya project fund tuinayo ne social fund ebigwa bitalaze. Uganda olwaliro yegasse ku nsi yonna okuzoona ku olw'obuweereza obw'obwannakyewa olukuzibwa buli nga 5 December okuva mu 1985. Obwakabaka bwa Buganda butenderezeddwa nnyo olw'okulafuba n'okwasizaako abantu okufuna amaka amalungi naddala nga buyita mu mikago egyakolebwa n'ebitongole eby'enjawulo naddala ogwakolebwa n'ekitongole kya Habitat for Humanity ne Housing Finance Bank. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II yasiima gavumenti yekwatagane n'ekitongole kya Habitat for Humanity okubeera abantu abeetaaga okubeerwa era abantu be bangi bazimbiddwa ennyumba ne bakyusa obulamu bwabwe. Bw'abadde ayogerako ne bannamawulire ku Uganda Media Center mu Kampala akulira enzirukanya emirimu mu Habitat for Humanity Uganda Fred Mukoli agambye nti bukyanga bwa Kabaka bukwatagana n'ekitongole ekyo okuyamba abantu abeetaaga okubeerwa obukulembeze bw'ennono obulala nabwo bwewaddeyo okukwatagana n'ebitongole ng'ebyo okukyusa obulamu bw'abantu. Tukolaganye ne Obuganda bulungi nnyo nga tuyitira mu partnership gye tuyita Decent Living Campaign era wano tulaba nti nno tukolagana kunoonya abantu abeetaaga obuyambi abatali obulungi mu ngeri ya ennyumba mu ngeri y'ebasulamu kubanga mission yaffe eri nti nno twagala kulaba nti bano munnayuganda alina awalungi wasula. Akulira ebyennyumba ministry ebyettaka Dave Kayangayanga agambye nti we lutuukidde leero nga Uganda erimu bwetaavu bwa nnyumba obukadde 40,000 kyokka n'asaba bannansi kinomu n'ebitongole ebyobwannakyewa okuyambako gavumenti okuzimba ennyumba ez'omulembe. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna modernity your best choice nga bali wamu pichipichi, TVS, HLX, CC, 125. Epaka sa, eraka chosomoro kujifuna kuchibanja mpola, okuba mumogo, eraje yune, okuba muyuvraji, ebanda. Timu ya Croatia yeso zomutendira kwa quarter final mpaka zinsioneza FIFA World Cup wewandu demu Japan goro satu kwemu ezibadezo kusimulagana penalty. Mukusoka timu zonna zirima ganye gole mukwemu mudakiika 9. Kakano Croatia erindiridde omuwanguzi wakati wa Brazil ne South Korea abagenda okutuuka ku ssaawa 4 ez'ekiro kino. Omutendera gwa timu 16 kugenda kuggalawo enkya kugalwawo nkya ngenda kusomwezi 16 n'emipiira ebiri nga Morocco yakuzanya ne Spain ate Portugal yakutuuka ne Switzerland. Simazinga wa Afrika yasigaza timu emuyoka mu mpaka zino nga ye ya Morocco ngenda lokuli Senegal, Tunisia, Cameroon ne Ghana za wandu sedda.
amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyu mwenyu. Essimu 0750-598-0MMU. Omukulembeze wa South Africa Cyril Ramaphosa akuba bulatingo musezaliranye limbo ekibiina kyekya ANC kiganya okumwabulira kisazeewo nti kigenda kulwana okumukuumira mu ntebe. Ebiro bino Ramaphosa abadde abalalukedde nga nkoko ya mutamivu buli alipoota olwalipoota kasonsomolire ya Bamwanise ya jolonga ssemateeka w'eggwanga n'akatagga bw'enyigira obutereevu mu mirimu gye egy'ekisuubuzi n'atuuka n'okozesa obuyinza bwe nga pulezidenti okuddukanya emirimu ku faamu ye. Amawulire agava mu South Africa gagamba nti ekibiina kya ANC kiragidde ababaka baakyo bawakanye ekiteeso eky'okujja obwesige mu Pulezidenti Ramaphosa era n'alipoota yaleeteddwa bagiwakanyizeewo mangu ddala nga yaakasomwa mu Paalamenti okuva mu kakiiko gye yasindikibwa okwekenneenyezebwa. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Omawulire getwakafuna Sheikh Yahya Mwanje amyuka amiru ku muzikiti ogwe Nakasero ayimbuddwa era ziddwayo ekewe. Embeere n'ejjidde mu kiseera ng'abaka ba Paalamenti Abaisiraamu abeegattira mu mukago ogwa Muslim Parliamentary Caucus baakeewera nti bagenda kwesuulamu akambaya yabeekalakaase singa gavumenti ereeta mu kkooti Abaisiraamu bonna abazzi bakwatibwa okwetooloola eggwanga lino okuviira ddala mu mwaka 2019. Poliisi ya Uganda eyisizza ekiragiro eri basajja baayo tekyali akkirizibwa kukwata muntu ng'amulanga gwakireereese. Bannaffe, ge mawulire ag'essaawa eno, nze Joshua Musasi Nsubuga, agundegunda omuteregga.